Ekituleese wano si kizibu kutegeera. Okuva edda n'edda bwe baakubbanga enkoko ngukwata agibye n'omutwala ku kitawuluzi muluka ne mmuggyawo ne mmutwala ku ggombolola. Museveni yatubba tumulese empapula gye tubadde tuzikolera nga batuyigga era nga tebamanyi. Babba declaration of results forms ne bakuba abaana baffe ababeera nga bazikuŋŋaanya mu field ne babasiba ne bazitwala. Ne balowooza nti ekyo tekibamalidde ne bakwata president ne bamugalira mu maka ge aleke kusayininga petition. Ne batakoma ku ekyo ne bazingako ekitebe kyaffe baggaliremu empapula n'obujulizi. Nga tebamanyi nti obumu ku bujulizi twabukweka mu bbanga mu bwengula. Ab'omulembe gwa Museveni kizibu okutegeera ki kye twakola okuwanika obujulizi mu bbanga. Ab'omulembe guno mukitegeera. Omubbi tumukutte tumulese ku ggombolola. Tumaze okumuwaabira. Nesemani zifulumye. Ekiddako okumuyigga we tunaamusanga wonno. Oba yeekwese wansi wa kitanda, oba yeekwese mu kiraalo kya nteeze, akimanye nti tumuyigga era tugenda mufuna, tumuwe empapula zino, atajja gguma za mbiro. Alina okujjako wano ate mmwetaaga. Museveni tumwetaaga mu kaguli ekyabeere ng'akimanyi. Mumanyi bulungi nti Museveni yabadde mu bululu bwonna obwa Uganda obubaddemu obuvuyo. 1988 ab'emyaka gyange mukimanyi. Najja mu 1996, 2001, 2006, 2011, 2016 ne kano kasembyeyo okwetabamu. Nga konna jja akoleramu effujjo n'obuvuyo. Abavubuka ab'emyaka gya Yoweri Tibuhaburwa abakola effujjo mu bululu ne batatta n'ensi n'erinnya lya Uganda bubakeeredde. Guno gwe gugenda okubeera omulundi gwe okwesimba mu kalulu ka Uganda okukakoleramu effujjo. Eno y'emu ku steps gy'egimu ku mitendera mwe tuyise okutebenkeza Uganda. Tugenda kujja ku kiddako era mumbuuzizza kineye kati bwe munaavamu.